Owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba, tetuzze wano kumwebalizaako olw'okubanga yeddira Ngabi, kubanga mutabani wa Vincent Nsamba. Tetuzze kwebaza kubanga muzzukulu wa Kisekwa. Tuzze kumwebalizaako kubanga Bataka tulina ensonga. Ensonga yaffe etegeerekeka. Katonda n'akusitula n'akujja e Nakawanga, n'akuyisa mu ebyo byonna, n'akufuula omuntu ow'enkizo era ow'ettutumu mu ggwanga mu mulembe ogufaanana bwe guti, n'osobola okuseeyeeya n'okulembera banno ku mulembe ogulimu okuwamba, ogulimu okunyaga, ogulimu effutwa, effumitizi, n'ovaayo mu kitiibwa.